twaniriza gwamulungi akyatwe kumide ku wanu kumkutu gwafu gwa TMC gano mazima eranga program Africa Special Deep Mind of the Deep State mbagala nnyo mwena abatwe kumirako era abasalawo okugamba nti tujja tambula n'abasajja bano olwebyo byebatubuulira mu ggwanga lyaffe okuba nti byankizo gye tuli sife abagezi nnyo abasingayo naye ate bye tutunuulira mu kutegeera kwaffe kabe kasinga birinaako kye bisomeseza eri abantu baffe kubanga bwe watwakusanga si bwe oli olwaleero oba nawe bwe watusanga si bwe tuli olwaleero nnaku z'omwezi ziri 23 awo mwezi ogwa December esigadde ennaku ndowooza bbiri bwe bwali bwe buti era ndowooza omukyalo oyo agambibwa okuba nti Maria n'agenda okuzaala omwana Yesu Omukristu abannaffe gwe bakkiririzaamu era olwaleero ndowooza kati waali awo bateekateeka ababadde ku baby shower ye mukuliko eyo nga buli kimu kitambula nga bwe kiri wabula nga mutegeeza nti bannaku abafirwezi property consultants bwe bakutuusako ekitundu kino eky'olunaku luno olwaleero gw'ayagala okugula ettaka n'okutunda era ayagala okumanya kiki ekikwata ku ttaka ly'obusenze bwo buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde osanga kweyuna abasajja bo bali lungujjaawo ku Kamanya Road Mr. Tamale George William waali bulungi nnyo Christmas eno abantu gye bagenda mu waali badde n'ekirabo ky'olina nga kya ttaka naawe n'omanya nti ekyapa kyange nkiyina mu nnyumba omusajja angulidde ettaka omukyala aguze ettaka abaana mbagulidde ettaka nfunye we mbatuuza buli omu n'atuula ntende mu Uganda eno gye tulimu ey'olwaleero then lubo wasaava nzaaliwo olwaleero saako ne muganda wange Gerald Katumba muzukulu wa Mugema bw'agamba era kamuwa omukisa naye ababuuzeeko n'oluvannyuma twolekere ku biki bye tugenda okulaba nti tupambana nabyo mu njogere y'ennaku zino nga bw'egamba ensi yafuuse yakupambana kuyiriba bwowulira tamu zezo bwe zityo nga zitandise okwetaba mu lulimi lwaffe olwa bulijjo omanya nti ennamu setuuse ku nnyonge weewaawo nkwaniriza olwaleero oyongerangako jjajja wa Buganda akozi mu ab'enkima naye ate ffe tubasinga omukisa kubanga ffe tugamba oli wa mukisa ng'aliibwa engo ova mu lubuto dda mu lubuto tosigala bweru ate ekisoka kya byonna tuli baggumivu nnyo wano ffe twasooka okubanga kintu jjajjaffe yeyomu kubasa okukulembera obugandise kulanya bannange gobirese mbaniriza nnyo olumu tubatwagala tusirike mbebaza gyonna gyonna gye mukola emirimu egy'enjawulo nkimanyi embeera gye mukoleramu si nyangu Uganda ya leero mu kiseera kino yakupambana bupambanyi yakwewaayo yakulwanagana nayo n'ebintu ebirala ebifaananako bwe bityo naye musobodde okuba nga mubeerawo mu abakyayimiriddewo ku mazima mwebale nnyo mwebalire ddala si kyangu okuyimirira ku mazima amu bagayimirirako ennaku bbiri olwokusatu nadduka eri gocya babuuza ng'omusajja omu ali kubuulira naye ife twagumira omuliro ogwo myaka miyitirivu nnyo ng'omuliro ogwo gutwe ka tetukyaguyitanga muliro it's no longer a challenge to stand on the truth. It's no longer a challenge, but it's a hobby to us. Nolwekyo naawe osobola okifuuka ekyo. Mbaniriza nnyo nate olunaku olwaleero ebintu bingi ebibaddewo era ebitambudde mu ggwanga. Gubadde muwanvu naye tujja bitematemamu tulabe engeri gye bitambulamu. Nga tetunaba kutandika kunnyonnyola nsonga z'olunaku olwaleero njagala nkutegeeze nti tukozesa akaseera kano ak'ennaku enkulu biseera bino ebya Christmas otereeze ebyobugagga byo otereeze ebintu byo by'otuuyanidde emyaka n'emyaka weetegereze ettaka lyange lyennina yiika yange gyennina ey'ettaka eri mu makubo matuufu tewaliwo omuntu asobola kuyita eri mabega enkeera ajyesenzaako olw'empaka omusajja ajja ne yeesenza ku ttaka n'alikutwalako bukalakala ekyenno kati wane Uganda mulimu mulambo bo baddebukalakala kati ate ekibba ttaka kitandika butanzi kiri mu jjiya kisimbula busembuzi n'olwekyo genda mu bannaffe aba hidden concept obakwasa ensonga z'ebyobugagga byo obagaye njagala munoonyereza ebintu byange biri mu makubo matuufu ebintu byange n'ebyapa byange bino biramu ettaka lyange teririko kavieti otambula n'ebyapa obitadde mu nkwawo nga obugagga bwange bubuno ngeri ettaka ririko kavieti baabitaddeko dda envumbo nga kweri yaluma dda abaiden concept bakukolera ku nsonga ezifaananako bwe ziti ebyobugagga byomanyi nti ekyamazima biteredde bulungi ne bwe nvaawo enkya abaana bange tebagenda kufuna buzibu bwonna basangibwawo mu bitundu by'erungujja kimanyi nti uganda waliyo abantu kye bamanyi oba kye basinga ennyo okwagala taata bw'afa tugobe ku leeta zo administration
beta jeno no basanga kufomo nga bekululu okwo bulisawa buli lunako. But there is what we call a board of trustees ezisobola okuyamba. That is it. No leke ebyo obugagga byongo bitadde mu trustee. That is it. Ne bakole mali yo gwenovawo ne batafeelinga na kufeelinga nti wagenda ingate wali wona kikyuse kyo okyali namu kirowoozo nti mukwano yafa buyinza n'okuki oyi kikugira luvannyuma nnyo ngomaze kuyita one ebintu bya mukwano bitambula. Anyway, sikwezili katali olwalero omwaka je gwatandikira gwabaddemu events nyingi ezibaddemu okusinga omwaka guno gubaddemu ebyokulonda bingi nnyo. Politics yabadde ku top ya menu ey'omwaka gwaffe gwe tutambuliramu era nga bino ebintu ebirala byonna bizze byongereza bwongereza kuli I could sense zinganga ebirungo ebibadde bigatta ku kirungo ky'ebyobufuzi ekibadde kitambula mu ggwanga olwaleero. Bangi bali mu biwobe, abalala emitima gikyabalunduga oba gibatunduga butunduzi kakati basula gyewanise. Abalala bwe bali bali mu kuzina gunteese ng'akimezizza okw'enjala n'abalala bangi nnyo. Naye kye twagala okwebuuza, bwe ndabamu ebyobufuzi bya Uganda bwe bitambula naddala kantwale Uganda East Africa, Africa njagisembeza oluvannyuma. Naye bwe ndaba Uganda East Africa nga bweyimiriddemu nga tutandikidde ku mutala Uganda, ekifaananyi kye tusize oba ekibala kye tusize eky'ebyobufuzi bya Uganda kirina essuubi lye kiwa nti ddala Uganda esajja kudde kwaka tuli myaka 55 mumwenda bukyanga tufuna bwetwaze tugenda mu nkaaga. Omuntu mukulu omuntu oyo aba atandise okumera envi kitofu aba atandise okuba n'abazzukulu abannakabirye ne lulusi ne bannakasatu baba batandise okulabikako. Uganda yeeyo ey'ekitiibwa kiri ekyafedda bw'olabamu ebyobufuzi byaffe bwe tubisiize nti kakati tugunjizaawo akuwalana mukuba emiggo atali munzikiriza y'omukusibe mutte mukolo otya mutekeko ebisango sango. Is this the culture gye tugezaako okusiga mu nsi yaffe? Nga bw'ogambye nti tukuze tugenda mu myaka nkaaga. Yes. Omuntu w'emyaka nkaaga w'otuukira mu myaka egyo oba omulimu gw'omukulu oguba gusigadde kuzimba generations zino ezijja gwe ng'ovaawo. Waliwo generation ejja gwe nga bw'ovaawo kati gwe oba alina okugizimba. Bw'otunuulira ebyobufuzi bya Uganda olwaleero engeri gye tubikwatamu biri n'engeri gye bizimbamu generation zino ezijja, biri n'engeri gye bizimbamu ba politicians abato abajja. Nja kugamba nti ekyamazima bizimbulula buzimbuluzi n'okutumalamu amaanyi n'okwongera okunnyika eggwanga. Twagenda ne tukwata ekigambo demokulaasi, gavumenti eno mwetulimbira. Gavumenti zonna ezizze zibeerako mu Uganda okuva lwe twafuna obwetwaze zizze zeerimbika mu kigambo ekyo demokulaasi. Ne tuteekawo nti tutambulira ku nkola ya demokulaasiya y'ensonga lwaki twaleeta n'enkola y'ebibiina ebingi. Multi party system. But we are even by the time we got our independence, to our political parties. Mkusibila Uganda FNA independence. Yes. Kati netuchifula nti tuwabile kawo, netubi wanomu kisa netuonge lako, netuba wanomu kisa ba participating mu politics, mu elections, nemu affairs eze guanga, bogera freely, ensonga bazo ogera kwa bulungi nyo, nemu parliament jebali, bali na nuru dalwawe, nti olu opposition by na lead of opposition. That is democracy. Yes, wanu kukatambala, that is democracy. Neba na abasajja batufugira mu nkole manyindwa nga communism. Mu Uganda tetuli wansi wa democracy, tuli wansi wa communism. Communism, the communism yo omanyi njagala nyo ni nobuzibu kwensinzo okusanga. The terms zino tugenda zogera nga bwe tuyamba omuntu ono agwawo okutegeera amangu. Nina omukyalo okuba muyita Ahmed Hamida. Ajja nnyo n'agamba mwogera nnyo nnyo naye temutubuulira kituufu kye tulina kuzzaako. Gavumenti eno ekoze nnyo temugisiimye. Waliwo n'omulala aliawo bamuyita Simaati n'abalala abatera okugamba kubanga eggulo bwe nabadde njogera ku by'Ekayunga ne mbagamba nti bw'oba okyewuunya okubbibwa kw'Ekayunga that means oliko ekikyamu ku mutwe. Naga tuba demoralizing, tubamalamu amaanyi era takkiririza mu it's the truth. Communism weno jajja wanga ayagala agitegere yo teri mu demokrasi tebana kibaita demokrasi. Communism temuba mu demokrasi.
bwe tutunulira ku demokrasi mu Luganda tujja kiyita demokrasia yenkola eyekimmemette omuntu n'abantu abasinga okukkiririza mu kintu kyebaagala kibagenda nakyo era omukulembeze gwe baagala gwe bagenda naye muweebwa omukisa ne mujja ne musalawo ani agenda obakulembera ne musalawo nkola ki gye mugenda okutambuliramu mu ggwanga ne musalawo system kyoba nkola ki ey'ebyenfuna egenda okutambuzibwako eggwanga buli kintu nakyo n'ekikolebwa kirina okubeera ne backup ne mandate oba n'okukkiriza okw'abangi population abantu mu communism yenkola nga mufugibwa kibiina kimu mufugibwa abantu bava mu lulyo lumu ate nga bakozesa nkola gye tuyita eya authoritarian rule teba kubuuza buli ekijja eba order bakozesa nkola eya authoritarian rule mu communism kibiina kimu bantu bebamu gwanga limu bebasalawo kati wano mu Uganda bajja ne baddira ne bateekawo ne batutimba akatambaala aka demokulasi nti buli ayagala waddemba okujja okuvuganya mu byobufuzi naye ne batatubuulira enkola y'ebyobufuzi eyo egenda kubeera etya kati gw'oyingira wano oyingira mu mulyango gwa demokulasi ogenda okutuuka mu kisenge it is total communism nga tokyalina bw'okomawo bali be basalawo gwe ogenda okutuukayo olowooza nti naawe ogenda kusalawo ogenda okutuukayo nga bakugamba shut up waliwo kye bateekawo ekiyitibwa constitution gwegamba ekyo kyo kibulira wa constitution bagikozesa nnyo nga tool eya scapegoat mwe beekweka bwatu bwagamba beekweka mu kitabo kino ekya constitution ne bakituteeka wano mu maaso kati buli kyonna kye bakola ekya authoritarian rule bakusongera akawaayiro kano kagamba bwe kati ate nga ddala kitufu bwe kagamba naye tebakutwala munda tebakutwala buziba wakawaayiro ako bakakusongerako obusongezi weewaawo nga tuna tulofundikira ekitundu kino ekisooka tutunuulira ensonga ezigenda maaso mu ggwanga omwaka nga bwe gubadde gutambula ebyobufuzi bwe bitambula mu ggwanga lyaffe era nga tubuuza ddala gwe ky'olaba bukyanga olaba ebyobufuzi bya Uganda bwe biri kyekyo ky'olaba Uganda yekali kyentufu gyeri mu kusiga kuba Uganda y'ensi gye nsanze nga omukulembeze n'oweerosi amukuba n'osanga nzijukira wano I think it was around 2009 kabaka lwe yali ayagala ogende Kayunga n'atuma Katikkiro agendeyo ne bamusindikira omulenzi ali awo bamuyita Ssewava bawa Joyce baagala oyo najja n'ayimirira ku Ssezibwawo nga bamuwadde amagye buli kimu kyonna namugaata ogenda sala wano ogende eri naye nga when you look back and check who is Ssewava talina kainakeneemu gy'agwamu agana kabaka eyimirira na kukomandinga magye gano kugaana Katikkiro JB Walusimbi kusala Ssezibwa kugendeeri and yet JB Walusimbi was also another Ugandan naye ono ne bamukuteerawo kino kye bakulaze nti bakuteerawo demokrasi nti abantu be baamuganye sife naye nga bano batume yes ekyo n'okiteeka awo ne tutunuulira abantu abakulembera bannaabwe oli najja tugeze kati Besigye Bobi Wine Lukwago babakubye emiggo nga tulaba ensigo erabo naye nga bagamba politics yeah. of tampeko okay katukomewo n'ekitundu ekyokubiri Charles Dean Lubowa Sava ne Gerald Katumba Deep Mind of the Deep State lero lwakusatu kyatambula naawe era nkwaniriza nnyo nawe yakatwegattako mu ssaawa zino ze tugenderamu kitundu kino kyakubiri ekya Deep Mind of the Deep State mu Africa Special we tutunuulirira ensonga ez'enjawulo buli wakusatu tujja ne tunnyika obwongo bwaffe mu ebyo bye tuba tulabye ebigenda mu maaso eno ye ssabbiiti emu kwezi ezifundikira awo omwaka guno eddirira esembayo kubanga Christmas weneba ya Saturday that means nti next week ejja kuba omwaka guggalawo era ng'olwo tugenze mu mwaka mulala 2022 naye ebyewalaba oba byewakuba ebirooto bye byonna n'obiteeka ku lupapula osobodde obituukiriza oba waliwo ebiganye situjja gaana eggwanga libadde mu katyabaga buli omu ajja kkeekwasa but
ne munkuba omuntu agenda nasiga oba nalima ne musana omungi ogenda nosambula bobango inabi watekateka ne bitatuka fuba okulaba ngo byongero bisamu amanyi muganda wa Wampumbu African Restaurant Hassan the Rocks abagamba nti mujaba wechi juru wechi gara wo mwaka yafumbye buli kimu kyonna era ekirungi ennyo emmere eyaffe yechi na Uganda gwe muna Uganda awangalira mu ddungu awo nkusaba n'obuwembe fo wechike kyabo bobango wagira TMC gano mazima bambi gendo wagire muganda wa fo yo kubanga atusamu ensimbi okulaba nti tusobola okuba nti tutambula gye tuvudde yonna n'okutuuka wano era bobo twagaliza naye tusaba omwagalize genda yo olye ku mmere nungi ne bana bawala ne bana balenza abo bonna bawadde emirimu oyo akola omulimu munene nnyo asinga ne gavumenti enamba etunuulira okutunuuliza abantu baayo nga tenina kyabakolera niyo yateekawo ekiriro ky'emmere abantu mwe bagenda ne bafuna ekyokulya tulina ne baganda bafu aba hidden concept Gerald Katumbo yabategera obulungi ennyo abakugamba nti tokkiriza bintu by'okoleredde kusaanawo nga wakagenda kitofu. Lwaki tulowooza nalabako kuno omugagga yali owa Nyondo Nyondo wano kuntebe road yes. Ng'omusajja akyali na mukoma sitoku bagamba emukubye naye nga abakyala batandise okkaya emaali y'ebintu senga emaali eyo yali mu nga erambikiddwa bulungi singa n'ekifo kati kikola senga kikyagala kiri awo kati yagalawo naye ng'obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi otulyawo abaana baluwoza kutunda abakyala baluwoza yes. Kuyimirizaawo eggwanga n'ebyetudda seriously baganda bange mwenna gye muli ebyobugagga bye by'olina bwe ekitiibwa tolowoleza mu kugula na kutunda nedda ekikulu kya byonna obiteeseteese otya nti ne bw'oba obuddewo abaana bajjanga genda wali ku ofiisi bapikinga school fees esente ezibalabirira n'abonna abo bakuliraanye bwe weetaaga so si kkola ddame nti bwe nfanga gundi atwala ettaka ly'ejjindi n'ery'ejjindi tolina ky'oba oyambye katono nnyo njagala kino era tugenda kinoonyerezaako ddeeni okimanyi bulungi nti ebizimbe byolaba mu Kampala wakyakulayiko Kampala yokka bingi bino ebitannaggwa bingi ebyo ebitannaggwa naddala ebinene ebyo zikalina n'ebirala okimanyi bulungi nti bannannyini byo abasinga bali mu makomera yes baabasiba ninako nebyemmanyi ebyakatoka jubi banaserufu nebyo bitudde buli muntu waayita nga omusajja agugumula ekizimbe ndooza kyamulemeraawo teriamanyi nti atudde luzira abamu baabasalira mayisa naye ebizimbe bituddeawo abaana baabwe bali amaluma ng'omusajja yali asitudde ekizimbe so senga yali yateeka emaali emaali eyo mu bantu ab'obuvunaanyizibwa bisigala bitambula bizinensi ye esigala etambula there is what we call wealth management. Yes. Chechintu chino chetuogira kaba sajaba na bahide ni concept chibakola. Emari yobu gaga buo. Waluwe nja ulo wakati wa senti na obu gaga. No, gaga. Richness and wealth vya ukana. That is it. Tulanda zanyo kunsonge na bamba tilotu gamba. Mulanda ganyo na ye omanyi bagamba amagezi gakuwebwa munno. Gulinga mulilo bwe gukugwako. Ngechimi wane wana. Echisinzo tubo nyabo nya. Kwe kubanga nti omulembe gwa feguno gulimu obutayagaliza bungi gulimu obuteyagaliza bungi kubosobola obutayagaliza balala naye nga atena wenyini teweyagaliza era osobola obutayagaliza balala atena obera nga tolina kyekimu kyoyagala ekyo kyekimu ku bisinzo tukuba tugende mu maaso n'omulamwa gwe tubaddeko ebyobufuzi bya Uganda bw'obiraba lwaki tukozesa amaanyi mangi nga waliwo okulonda okugenda okubaawo naye bwe kuggwa ne tusala omuliro ne tudda ku 0% bange enkuba beekubye ne tusigalaawo kunyeenya mutu engendiga etenda enkuba tutandika kwemulugunya bwemulugunya abamu ne tukubaawo n'obuyimba lwaki tulowooza okulonda kwa Uganda kukyalina solution ekkuba ettuufu lye kukyayamba olwaleero bw'otunuulira mu system gye tutambuliramu okulonda kwa Uganda tekukyayina bwe tukuyambira awo omulabe smart oli alwawo otegera ensonga zinajja kubuuza tukoleki it is okay yakoze eki tuba discard so otunuulire gwe ky'otandikiddeko kulogamba nti nina kyenkoze kino kati neetaaga go ahead kubanze bwe nvayo ne mbuuza ngu
omukulembeze ayimiridde awo ne mugamba aha tukole ki nina kyensobola omulaga nze kyenkoze ne bwengamba gwe okozeewo ki nsobola kimulaga nze kyenkoze ki kino kati nga tonnaba kumbuuza nti aha kati tukole ki gamba nti omanyi tukozeeko ku kino kati ki ekirala kye tuba tukola kye kyandibadde ekibuuzo olwaleero bwe tuba nga tukyabuuza tukole ki after close to 40 years nga abasajja batulemeddeko nga tetunaba kunoonyayo ka solution wadde akatono bwe kati waliwo yangambye nga nesoma ebyafaayo bya French Revolution nenjaga ne muzizeemu ne muga nti nafuna A kino si kyegaana I have an A in history nali omubaana abaasinga kusomera we nasomera nali waakubiri mu nkaaga nga tetunafuna independence twalina mu 61 akalulu akaaliwo kituufu mu kinaana twalina akalulu oli ajja kumbuuza amini yajja atya mu buyinza yawamba buwambi ogote yawamba buwambi omuteesa mu kinaana twalina akalulu Museveni keyeekwasa nga afunye 1% n'agenda agwanda mu wa DP nga babbya DP Museveni n'agenda agiwanira bwe tuvaayo mu 1996 twalina akalulu kituufu aka 96 mu 2001 twalina akalulu that is it mu 2006 twalina akalulu mu 2011 twalina akalulu 2016 twalina akalulu 2011 tubadde n'akalulu that is it obululu obwo bwonna nga bwembumenye bulina significance gwe gy'olaba gye bulese mu ggwanga lyaffe oba it's just a wastage of taxpayers' money and even fooling people until we are in a genuine election is that we participate in them. Chechiri che nakugambye nti akalulu kano bakategeka mu kifaananyi kya demokrasia okulaga ensi yonna nti tutambulira ku musingi gwa demokrasi era buli muntu ajja na participating naye ng'emabega eno gye bakategekera batudde mu tenti ya communism era bakategeka nga bamaze n'okumanya ani agenda okuba ani agenda okawangula bana abakayingiramu bo bajja bakimanyi bana abakayingiramu bo bajja bamanyi game gye bakola ki gye bayingiramu kivola ba mu Africa tutambulira mu njogere egamba nti asuula akalulu talina kyasalawo abala akalulu yasalawo byonna lwaki tuparticipatinga mu ekyo nga tumanyi nti teriyo makulu kati wano bakugamba kubanga gwogenda okuba akalulu ngoge ku mulundi guno omusajja tumukola ki agenda 14 January agenda tumutwala n'ogenda otetera akalulu ko kubanga olaba nti akalulu ko kano kakola kinene nnyo mundu menye ku kiri ky'oyagala ku muntu wa bulijjo so si kubana abaparticipatinze si kubano abaparticipating nga kivola abantu oli asobola najja nakugamba munnabyafuzi nakugamba akalulu tekakyasobola kujjawo omusajja Nenze mumpenye ndentese. Nakera ku machia najja nagamba gundi genda wesimbewo. Naye atenga amazo bagamba wana abantu ababulijjo akawutega kitekajja kujja omusajja. Chokate na asindika yo muntu we. So kati bano bannabyabufuzi bano abamu abamanyi game wezanyibwa. Nti eno emabega tuba tutudde mu tent ya authoritarian rule. Kati yena abantu ababulijjo netubatuuza mu tenti eya demokrasi gwe n'olowooza nti musajja wattu akalulu ako k'ogenda okuteekayo kagenda kukyusa eggwanga nga bw'olyagala naye nga kiguumaaza akalulu ka Uganda olwaliro katuuse ka kiguumaaza tewaliiwo nkyukakyuka yonna egenda kufunibwa mu Uganda nga tuyita mu kalulu mu sisitimu eno eriwo olwaleero njagala mukikwotinge bulungi mu sisitimu eriwo mu nkola gye tutambulira mwene ya dictatorship nga Museveni yafuga akakiiko k'ebyokulonda yalonda abalamuzi yalonda abakulira amagye yalonda abakulira abapoliisi yalonda atwala ssente z'eggwanga gavana Bank of Uganda gw'engamba yalonda yakyasalawo sipiika w'eggwanga agenda kubeera ani bw'oba okyalaba ebintu ebyo Uganda wange gwe n'ogamba nti okuparticipatinga mu kalulu kwe kugenda okuletawo enkyukakyuka enkyukakyuka ejja eryemu yokka gye njagala mbagambe nga tufundikira ekitundu kino ekyokubiri yeyokuyamba ono munnabyabufuzi yeetabye mu kalulu ako ye n'atereeza obulamu bwe naye gwe omuntu wa bulijjo tolinawo ofuniramu kubanga ono munnabyabufuzi gw'olonze tasalawo kukola luguudo singa abantu b'ebusaabala balina oluguudo olulungi ba authority be basalawo bali
anya lugudo chibe tuba tukola chivolabo musajja avayo na akugamba mwalonda bubi yensonga lwachi engudo za mwetezikoledwa yensonga lwachi ensonga za mwetezikolebwako munsindikire gundi ensonga za zisobolokolebwako yayimiride kayunga na akugamba NRM yesalawo gwani akugamba a political party doesn't decide for a country, it's the population. Abantu bebasalawo ebyambita bo 7 yabibyantengira bala kitume kino chokubira katuchiwonzi kile mwana kubanga omusajja ali ku kamera tulibu byatugambe dakika muzingira munyo katufundikirire mwana katono tukomeo ne kitundu chokusatwe chali Africa Special Deep Mind of the Deep State wetuli wenyene nyine. Waliwo omusajja omwe yagenda n'ayogera n'agamba nti changu omulembo okuzikirira. Naye abangi ne balowooza nti omulembe gukyazikirira nga bwe twalabanga giri egy'abannuuwa ejja giri gye baasanyizaawo Sodoma and Gomorrah n'emirala. Mu generation yeno gye tulimu, Katonda omuggo gwasinze okukuba Uganda Africa guli ogwo. Gwe mugo gwa ignorance guno omulembe Katonda yaguzikiriza nagusanyawo completely. I don't know what is going to happen after our generation kuba guno omulembe gujjudde obutamanya omulembe guno gujjudde obubisi sibavuma baganda bange wabula genjogera ge mazima kubanga nafu baba bategereramu kitutwalidde okubonaabona kungi nnyo okusobola okutegeezesa omuntu nti oyo akugamba ebyo byakugamba akulimba. That is it. Nja kuwa ekyokulabirako. Omusajja omu yayimirira n'agamba kuba kakati kino ekitundu ekyokusatu kye twagala okwogerako. What is Africa's fate? Uganda, East Africa and Africa at large. Bwe tuba tutunuuliddemu nga ffe abaddugavu abali ku ssemazinga w'omuddugavu tulina amaanyi n'enkizo n'embavu okwesalirawo. Why do we think nti ensonga zaffe zirina kutunuulirwa bantu beebunaayira okujja otusalirawo? Bwe baakubye akalulu kali aka January 14 abaavuganya bonna baalaajanira amawanga g'ebweru Uganda n'emmeeri yezze egenda tuyambako nebigenda byonna nga tewali kyetufunyeemu atugamba musooke mumalirize ensonga zaffe. N'abamu ne bakunga abantu bagende ku nguudo n'ababaka baabwe bennyini ne bagaana okujja. Bwe tuzze olwaleero akennakwedde wano ake Kayunga gye bakubidde gye babidde nakwedde abasinga baagala tuyogere ekigambo kyakubba. Yes it is true baamubbye bati baalangiridde nti oli yakoze eki yawangudde era n'aka January baakabba niramwakiriza nti oli awangudde era ne mumulondera ababaka abanaamukiikirira banaateesa nabo mu paalamenti n'ebirala. Kaakano n'olwaleero Uhuru Kenyatta nja kwewola ebigambo byeranja bibateerakaawo ebirala n'agamba nti Africa has no boundaries within itself. Ne lwaki abaddugavu tulowooza nti tulina ensalo eranze okusala okuyingira e Rwanda n'okumpa olukusa okuyingira b'abazungu abaatukubira ensalo zino bwe baali bajjani abawa visa ezabaleeta ani abalagirira nti eno Uganda eyita wano eyita wano na wano na wano kati eri Kenya kati eri ani yakibalagirira kyono kiteekaawo. Museveni bw'aba ayogera bulijjo alaga nti yalina vision kumpi ne mu Afrika yonna era afubye okuteekawo abakulembeze be okusobola okulaba nti anafuya amaanyi g'amawanga ga Afrika alala e Rwanda ye yamutwalayo n'amwewaggulako. E Kenya abadde mu byobufuzi bya Kenya ku mulembe gwa Moi ono omwana awewaggula abadde ne Magufuli yakafane kati ndabanu omukyala amukutteka mu ngalo. E Congo yatwala Kabila Sinia, Kabila Junior kati n'ensekedi ya Mulina. Eni waggalanga gye baafe Sudani Salva Kiir ali mikono gye. E Burundi yaliyo Nziza yaliyo kati ono ndashimiye naye era ali mikono gye. Awo bogende Somalia, Somalia yabasalirawo olw'amajege nti ge galiyo. Eritrea abagwira ababwe bangi baliwo yabawo obutuuze kakati
osubira di egwanga lya Africa obutugeze ekibiina ekitaba mawanga ga Africa that is African Union okera kuncha kiteke mvumbo ku musajja nga Museveni ngalina amawanga agakyamusinza obusinza ku myaka gyennena ekyo nyinza okuva mu nsi nga sikirabye era buli muntu ali mu myaka egyange takisuubira kukirabako tosuubira kuba kulaba any action egenda okuva mu African Union ekola mugaso ki kukunganya bendera za Africa zonna ne baziteeka wali Addis Ababa actually African Union bw'otunuulira omulimu gwayo nze ku lwange omulimu gwayo kuongera ku defending n'okulwanirira bannakyemalira mu Africa babeerewo nga baamaanyi kubanga gwe tunuulira yo kati ekukweka mu kifaananyi ky'okugamba nti bano abasajja abalwanirira Africa bali ku mulamwa gwaffe nga African Union bagamba baogera ku bazungu babagambako era gw'ojja kugenda mu byafaayo otunuulire nti African Union abagikulembeddeko bonna abasinga obungi ba dictator ono bw'avaako ono n'addako ono n'avaako ono n'addako ono n'avaako ono n'addako abasinga obungi abazze bagitambuza bonna tunuulire mu mawanga gaabwe ebintu bitambula bitya ye African Union tu olwaleero Museveni takyali kizibu kya Uganda nga Uganda yokka Museveni kati kizibu kya East Africa Central Africa and Africa in particular olwaleero takyali kizibu nti kya Uganda yokka amaamidde ebyobufuzi ebya Congo n'atandika okuleetawo influence eziri negative ezitali positive ebyobufuzi bya Congo biganye okutereera ng'omu ku basinze okuteekamu omukono omunene mu butatereera bw'ebyobufuzi bya Congo is Museveni Tshisekedi bwe okugenda okuwangula yamala kukyala mu State House wano yali tabiri nako baamuyita buyisi jjukira Tshisekedi mutabani w'oli Tshisekedi eyasookawo baamuyita buyisi ng'olubamaze okukwata Moise Katumbi ne bamugalira ne bamuteekako ebisango sango ne bamusalira yali agenda okuwangula Kabila agenda okuwangula Kabila olwo Kabila ng'amaze omuwaliriza gamba ok w'omuwala kati kite bw'otunuulira mu mawanga agatali gamu bw'otunuulira e Burundi era nayo kye kimu tunuulira n'amawanga amalala nga bw'ogamenye kaakati bw'obuuka mu East Africa genda mu mawanga aga eri mu Central Africa ne South Africa mutabani we Ramaphosa mutabani we yawasa wano waffe kati wano baba buko tayinza mu kati tunuulira ekiri mu Equatorial Guinea wa obyanga ngwe mambasogo atambula kyekimu batambula kyekimu tutwalayo abapolisi baffe okutendeka abeeri ne tuleeta n'abeeri okutendeka aba wano naye Equatorial Guinea n'okusanga obusanzi ng'oyambadde t-shirt ng'eriko ekifaananyi ky'omuntu omulala nga si kya president kikubye emiggo era kikutwaza mu kkomera yaweera ebibiina by'obufuzi yategekako okulonda aba opposition bonna ne baboykotinga ekyo kiyinza okubaawo bwe baamala okuboykotinga obyanga ngwe mambasogo kye yakola n'agamba ffe tulina demokurasiya tuteekwa okugenda mu kalulu tulina okulonda oba bali baboykotinze bakuzize it is okay ebina byonna ebirala nebikuvaamu n'asigalamu bwomu kye yakola n'asigala ng'ategesa akalulu ng'agamba bannansi nze ndi democratic n'ateekawo langi bbiri eya bbulu n'emyufu n'agamba bw'otiikinga ku ya bbulu owagira nze olonze nze bw'otiikinga ku myufu tonjagala tonnonze yawangulira ku 98% yekka kati yoyo n'alangira n'agamba Equatorial Guinea is a democratic country naye nga totally etambulira ku authoritarian rule kati yoyo mukwano gwa Museveni yamuwa notisi buli omu bw'agabira munne notisi ebiri Equatorial Guinea byebiri wano wennyini ne bwe munaboykotinga okulonda ne mugati tugenda kugendamu Museveni agenda kutegeka kati ate yakirengerera wala atya ye yakirengerera wala najja na stagingawo aba opposition yababe nti wabalukawo bana wanagana tebanategera kitegeera tebanaga kitegeera no mu Uganda wetegereze ne tuba tugenda mu kulonda wamerukawo abantu abatamanyikiddwako waje bavudde ne bajja buzika tweri katumba oye Nance Kalembali. Ono simanyi ye yali ani omulako mayambala aliwa. Bonna bali we sawa zino. Tunulira tumukunde dino tumunda kuwe dala zewa. Kumanyi ge yali ati. Kumanyi ge yali na. Mugisha mungu aliwa. Yasoma wa manyi alina international recognition
na yetayogera wadde ekigambo eki wadde ekimu bwekiti simanyi bantu baffe ddino bagenda tegera kintu kino kyekiri ekigambo kye natandise nakyo nga ntandika okwogera ne nkugamba nti omulembe okuzikirira tegwetaaga kulaba mataba naki n'okutegeera oba obuguyabuya busobola okusaanyaawo omulembe ne bamanya nti eyo generation yasala ensi ekyamazima kyogamba kituufu. Kati olwaleero omulembe gw'ebyobufuzi n'obukulembeze mu Uganda gusaanyeewo. Kyevaolaba ne bazadde baffe, abamu bazadde baffe n'okutukyawa baatukyawa, naye ogamba mwana wange toddamu kulinnya wano mpaka ng'ovudde mu bintu ebyo. Ne mugamba why? Ba politician bo bava mu ggulu ne bagwa, abakulembeze bo bava mu ggulu, va mu bintu ebyo. Kati politics bamulaba ng'ekikolimo mu Uganda. Ng'okuyimba bwe kwali wanedda. Aha. Kati bwe tubanga tutuuse ku mutendera ogwo nga ne muzadde wasobola okwegaana kubanga ogenze mu by'obufuzi generation ya politics ekyaliwo amazo gisaanyaawo kakati gwa tugoberera waliwo omanyi bagamba twogera nnyo ne tutaba wa solution. The other time I said nti federalism is the only way to recover back our country. Abantu abasinga ndoza kamba wedda kika zino satu mbanyonyole how federal works. Tetutegeze neyo kugamba nti batuwe ebyaffe nedda. Federe esobola okuzza eggwanga lino ku mbavu. Liddemu amaanyi era libenga lyesalirawo nga ne systemu zonna zikola lyerino. Buli ggwanga we liri wano mu Uganda, Federe si Abaganda bokka. Aba abatayagala kintu ekyo kubaawo beba abakugamba nti Federe mbi. Tirabwe tujirete genda kusanya we gwanga si ya Buganda. Amafuta agali ebunyoro ga Baganda. Buganda teri hoima. Amasanyalaza agali jinja gali damu ze bataddebo zonna zonna za Baganda. Ebyo byabasoga. Gold gwe bali mukusime kalamo jencha ne gulunga bamutwala. Wabakalamo jasi waffe. Ankole rine ebyayo nayo mu byobulimi n'obulunzi. Era esobola bifunamu. But why is it that in tibuwe tubeera mu ggwanga lyaffe tetulina kye tusobola difunamu? Abakulembeze baffe tebalina muzinzi gwa kweyogerera naddala ab'ensikirano ate nga be baafoominga eggwanga lino liteeka wano we tuli. Singa tuli claiming back obuyinza bwaffe, we don't want even to ask these guys abali mu government bano bakozi baffe ne bwe banaakyegaana emirundi gyonna. Kumusoro ogwange kwe babagulira uniform mundu ngatto bye bambala ne motoka n'amafuta agabatambuza kitofu kubye tukola bye biba facilitating okubeerawo. So kye twetaaga kiri kimu abakulembeze baffe bana abesikirano bave mu by'okwekkiriranya ku lw'okuba omusajja abawaayo obwo motoka abawa obwo mundu obwo obubakuumakuuma naye ng'ate muliwo ku lw'abantu. Yes, muliwo ku lw'abantu. Singa Kabaka waffe anaasobola okuyimira naga nti nga tetunnagenda mu kalulu kano njagala kutegeera tteeke ya Buganda eriki. Kikye mutu wa ku mulundi guno ne Busoga neeyogera n'ankole neeyogera ne Bunyoro n'ani zonna. This is what we call reclaiming back our power.